Banansi ba Butuluki bano batandikidde kukola luguudo lwa lansi oluva ku nnyo okutuuka e Kasokoso oluwerako obuwanvu bwa kilomita 5 era ng'omulimu gutongozeddwa meeya w'e Nakawa Benjamin Kalumba. Abatuuze b'emitungo mu zone 3 basabiddwa okukolera awamu n'abatuluuki bano okulaba ng'oluguudo luno lugwa bulungi kubanga tebagenda kubasasuza yadde omunwe gw'ennusu homu. Tukole bulungi n'abantu baffe tuwuliziganya kuba kino ennaku bbiri kijja kutuyisaamu bubi naye tukigumire. Omukolo gwetabiddwako abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo abasimi abatuluuki okubalowoozaako. Era nga ffe wano ab'emitungo ffe tusoose okuganyulwa omufuga ya President Museveni kubanga bano bainvesita baavudde Turkey ne bajja okukola pilot project eno wano era nga tuli basanyufu nnyo ng'abatuuze b'emutungo era abatuuze baffe basanyufu nnyo olw'embeera eno. Tusanyuse nnyo nga batukoledde ekkubo lyaffe eryo ne badde lina effuufu lingi yingira mu mayumba gaffe mu bizinesi yaffe we tukolera naffe abakyala olumu we tukkirira nga tugulayo emmere yaffe. Decent Seguja yakusakidde guli eno Crowd KD TV1. Kubanga matiza e pilot study eno.